Do you need transformation? Knowledge? Understanding? The biblical insight. Sebo nenyavo ateze biblical insight njalo kwebaza ku ofisi za kadde okubanga otulaba era ng'otuwuliriza. Era tugenda kulowooza ku kigambo kye bayita amagezi. Ogategeera otya? Abantu beeka balina amagezi, tegeeza abaana bo, mukyala wo oba omwami wo. Obaliisa ki ebibaleetera amagezi? Ensi byetunuulidde byeyita amagezi byebiriwa. Nega amagezi kye ki? Katusabe. Katonda Ayinza Byonna, omulungi ow'omuggulu. Jangu oyogere naffe okuyita mu kigambo kyo. Tuwulire eddoboozi lyo. Tweyanza nnyo kubanga tukkiriza nti owulidde. Bwetyo tusabye nga tuyita mu linnya eddungi ery'omwana wo Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Amagezi kye ki? Wali olowoozezzaako butya bw'oyinza okugafuna? Kabaka ensi gwe yalabanga ow'amagezi, Solomon oba Suleiman, tugenda kumulaba ng'awandiika mu kitabo kya Ngero olunyiriri olw'okubiri, essuula ya kubiri olunyiriri lwa mukaaga. Agamba nti kubanga Mukama awa amagezi, mu kamwa ke mwe mufuluma okumanya n'okutegeera. Ebigambo biri bibiri ate nga byonna bikulu. Okumanya ate era n'okutegeera. Naye leero nsaba tubiyige ffembi, tubyawule. Nsobola okumanya nga sitegeera, naye kizibu okutegeera ng'ate simanyi. Naye tutegeera ki? Era okumanya tumanya ki? Suleimani agatta ebintu bibiri: wisdom and knowledge. Ebintu ebyo byebitabudde ensi. Oli bw'alowooza nti bw'asoma ennyo byonna abifunye, naye ate nga si bwe kiri. Kubanga knowledge gye tunoonya mu universities, mu institutions, mu secondary oba mu ssomero yonna gye tusomera. Naye amagezi ge bayita wisdom genjogerako nti era bw'ogatambuliramu otuuka mu bwakabaka bwa Katonda, ago gava mu kigambo kya Katonda. Naye ate bw'ofuna knowledge yokka, ojja kusigala wano ozikirire. Era tubalabye bangi nti bagoberedde amagezi gaabwe ne bazikirira. Kubanga Katonda agamba nti okutegeera kw'omuntu bwe busirusiru. N'olw'ensonga eyo bwe twesiga Katonda ne tusoma ekigambo kye wamu n'okumusaba, tujja kusobola okubeera abawanguzi tutuuke mu bwakabaka bwa Katonda. Mukwano gwanga ndaba, njagala okwagazisa osome amagezi gano. Ensi g'erowooza nti tegakyalimu mugaso naye ng'ate ge gatugasa, ge gatubeezezzaawo. Nsaba ofuneyo akadde mu lunaku ofiseeyo ne bwe ziba ddakiika asatu osome ekigambo kya Katonda. Kijja kwongera okukyusa obulamu bwo kubanga okyetaaga. Nga bwe weetaaga knowledge, amagezi ge tujja mu ssomero okusobola okubaako by'okola, tugeze mu offices ze tukoleramu naawe gy'okolera. Ge weetaaga ne bino byetaaga kubanga bikwata ku bulamu bwo obw'omunda, obwo Katonda bwe yatusuubiza ng'ava wano ku nsi. Toyinza kubutuukako ne bw'oba ng'olina PhD okuggyako ng'ekigambo kya Katonda kiri mu ggwe ate nga kikolera mu ggwe. Ebbaluwa ya Pawulo ng'awandiikira Timoseewo mu ssuula ey'okusatu olunyiriri lwa 15 agamba nti era ng'okuva mu buto wamanyanga ebyawandiikibwa ebitukuvu ebiyinza okugeziwaza. Pawulo ayogera ku Yesu nti yamanya ebyawandiikibwa kuva mu buto ng'abirya n'abikuta ne bisobola okumugeziwaza. Omwagalwa ali eyandaba, taata oba maama, omwami oba omukyala, ebyawandiikibwa bino obisoma kyenkanawa? Olowooza tobyetaaga nnyo? Bw'olaba nga Yesu
eyawandiise ebigambo bino naye yabisomanga asobole okugeziwala ate gwe naye obanga omuntu yenna kummwe aweebuuka mu magezi asabenga Katonda atamma awa bonna omwagalwa ali eyandaba oweebuuka mu magezi ssebo ne nnyabo ekigambo kya Katonda kitugamba nti Katonda mweteefuteefu okutuwa amagezi kubanga agamba awa bonna tasosola oba oli muto oba oli mukulu si nsonga oba wazaalibwawa oba mubasamize oba luddawa naye Katonda mweteefuteefu okuwanze naawe amagezi Mukama abawe omukisa.